Bano be bamu ku bakyala abava mu ggombolola y'e Lubaga abakuŋŋaanya okusala entotto ku butya bwe bagenda okweggya mu bwavu awamu n'okukulaakulanya amaka gaabwe. Abakyala bano mulimu abakola obulimu obutonotono gamba ng'abalina emidaala, abatambuza emmere, ab'obutale n'abalala nga bakuŋŋaanidde ku Step Forward Empowerment Sacco nga basoose kusomesebwa ku butya bwe bayinza okweggya mu bwavu. Muteke buli muntu kyatunda tofaayo. Abakyala mu kwogera kwabwe bategeezezza ng'abaami bwe babasuulira obuvunaanyizibwa olwo bo ne bafuuka omutwe gw'omu maka. Abaami bawasa nnyo, abaami bafudde nnyo abakyala ba single mothers. Omukyala asobola okubeera mu maka ng'omwami waali naye ng'omukyala yeetikka dda obuvunaanyizibwa bwonna. Abakyala ffe twekolerera, ffe tulabirira abaana baffe, era abaami batukuba manju, baagala omukazi alina ki, alina akasente, ffe tetulina ssente. Bagamba abasajja olumala okubazaalamu nga badduka obuvunaanyizibwa nga kati bangi balemereddwa n'okuzza abaana ku masomero. Tuli ba single mother, nina okukolerera omwana wange asobole kusoma, asobole kukola ki, kubeera bulungi. Saawa zino omulembe guliwo, omwana aba asomye afuna akalimu. Nti ate bwe batandika okukola ng'abaami babajjako ssente zaabwe ze babeera bakoze. Of course n'abamu babatujja ne bazibajjako ne balaba nti ssente aziteesi wano, omusajja n'azikwata n'azitwala. Kale okukusomozebwa kungi nnyo. Temusobola kubeera mirembe waka nga mu butuufu nga tewaliwo nkolagana, kyova olaba nga obutabanguko era tebusobola kuvaawo. Naye nganze omukyala bwe tunaabeera nga tuli mu programs nga zino, ebiseera ebisinga otuuka ne weesonyiwa n'ogamba kantambuze ki, kantambuze obulamu mu maaso. Wabula bino we bigudde mu matu g'abasajja ne beewoozaako nti obuzibu buva ku nkuza y'abaana olw'abazadde abatendeka abaana abawala olwo abalenzi ne balekebwa emabega. Eggwanga lino abakyala batadde essira batadde nnyo mu kubuulirira abaana abobuwala ne batabuulira abaana ba bulenzi. Kati omuwala omuteeketeeke bambi n'asanga ekisajja ekitali kiteeketeeke. Bafuddeyo nnyo mu kuyamba abakyala, naye n'abaami babalongoosezeemu emirimu gigaanye. Basiiba mu ludo, basiiba ku byalo nga banywa buwalagi lwa nsonga tebalina mirimu. Nga bwe bakwata ku bakyala n'abaami babafeeko. Kati abakyala baagala gavumenti mu nteekateeka zaayo eyongere okubalowoozaako olw'obuvunaanyizibwa kati bwe balina. Gavumenti etunule nnyo mu bakyala lwa nsonga obuvunaanyizibwa kati tusinga abasajja. Kyova olaba ng'osanga n'omukyala kati akakyo kano ng'akoze ebintu ebisinga n'aby'abasajja. Ivan Ssemakula Majambere, ssentebe wa NRM mu divizoni y'e Lubaga ate nga yakulembera Step Forward Empowerment Sacco, agamba bagenda kuyamba ku bakyala bano okuyita mu sacco eno. Era bannakazadde b'eggwanga bangi babaddewo, bamama bangi, era tubawerukaminze bulungi nnyo, naye nga twagala tubawewule omugugu emigugu. Abasajja basinga omulimu gwabwe gwa kuzaala ne basuulawo ensi, naye nze kinnuma, kinnumye nnyo kubanga ndabye abaana bangi awo bafunye zi first grade ne neewuunya ne ŋŋamba abaana bano bagenze batya ku ssomero. Mu kiseera kino mu sacco eno mulimu ensimbi eziri eyo mu bukadde 2 ez'okukulaakulanya abakyala.